Ku lwokuna n'olwokutano lwa ssabbiiti ewedde, akakiiko k'ebyokulonda lwe kaasunsula abo abaagala okwesembawo ku bifo by'abaka ba palamenti mu kulonda kwa bonna. Buli yali yeeyagaliza ekifo kino yalina okusasula obukadde 3 alyoke asunsulibwe. Kati olwaleero ekibiina kya NRM lwe kitandise okuweereza ensimbi eri abantu baakyo abaasunsulibwa. Essente zennyini ze baali beetaagiza okwewandiisa bali ku aba palamenti aba district chairpersons naye nga enteekateeka eyo singa tunaba tufunye ensimbi ejja kukkira ddala nabo tubayambeko. Ekyo kyanjawulo ku mutemwa gwe tulina okubawa okubayambako okunoonya akalulu. Kyokka waliwo ebibiina ebirala ebikyakaaba olw'abantu baabyo okulemererwa okwewandiisa olw'ebbula ly'ensimbi. We had 427 people who expressed interest to run for member of parliament under NUP. But I must say that very, very unfortunately, many, many of them were not able to nominate on account of the 3 million shillings which they were required to pay. NRM yafunye obuwumbi 12 kwezo 15 obwavudde mu gavumenti, kakati ebibiina ebirala birowooza nti zino ziri mu kweyambisa okusasulira abantu baayo. Ffe twetegekera ekintu kino. Tulina amakubo 5 mwe tujja ssente ng'ekibiina kya NRM. Era amakubo ago tugegendereza nnyo. Okusooka tufuna ensimbi eziva mu gavumenti, kati eryo kkubo limu. Naye mu biseera by'okwewandiisa tujjako abantu ssente za nomination ng'ekibiina. Era mukimanyi nti kuno twakuŋŋaanya kuba MP bokka obuwumbi 4. Kati abatunuulira ensaasaanya y'ensimbi mu kulonda bagamba nti ky'ekiseera ebibiina by'obufuzi ebirala bitandika okwetakulira mu kifo ky'okutunuulira gavumenti. Ebibiina by'obufuzi byonna mu mawanga amalala demokulasiya gy'abukadde bibeera n'amakubo ag'enjawulo mwe bijja ssente. Okugeza, bigenda n'ebikakata ku bammemba baabyo okuwangayo ssente. Ekibiina kyayobole kikuba ebintu tishinga tishati nga bbaaji, obukofiira, obutambaala, nekelesi, earring, ebintu bingi byebasobola okukola n'ebitundibwa. Ono agamba nti singa kino tekikolebwa eggwanga liba terigenda kufuna kulonda okw'amazima n'obwenkanya. Ebibiina bisigala nga bifukamidde bigenda mu kulonda nga tebimanyi na wawo bigenda kujja ssente zigenda kutegeeza bannansi balonzi bantu baabyo abeesimbyewo, tebalina na ssente zigenda kukubisa bipande. Oyinza okuba n'akalulu ak'amazima n'obwenkanya? So bye bintu byolaba byetulina okukata okusalawo okulwanyisa ng'eggwanga. Gye buvuddeko, omukulembeze w'eggwanga yategeeza ng'ensimbi eziweebwa ebibiina by'obufuzi bwe zigenda okweyongera okutuuka ku buwumbi 3. Joyce Nakato, NTV, Akawungeezi.